Buli luvannyuma lw'ebbanga obwakabaka bubeera n'olukiiko olw'enjawulo okwogera ku ebyo ebituukiddwako, ebigenda okukolebwako ssaako n'okulungamya. Nabwe kityo bwe kibadde ng'olukiiko olw'omulundi ogwa 29 olutuulo olw'okusatu lutudde mu Bulange e Mmengo nga lukubiziddwa sipiika Oweekitiibwa Patrick Lwaga Mugumbule. Katikkiro ayanjulidde olukiiko ebimu ku bituukiddwako ssaako n'okulungamya mu bintu eby'enjawulo. Essira alitadde ku mwanyi n'endagaano gavumenti gyeyakola ne kampuni ya Uganda Vince Coffee Company Limited gyagamba nti erimu ebituli bingi. Batuule ku mmeeza bakkaanye ku nsonga zino, bakyuse endagaano. Obwakabaka bwa Uganda butadde amaanyi mangi nnyo mu kusikiriza, mu kukubiriza, mu kuyigiriza, mu kujjukiza oyo yenna abeera mu Buganda okusimba, okulima, okulabirira, okukuuma omutindo gw'emmwanyi, okwongera omugaso, okunywa kaawa. Katikkiro Charles Peter Mayiga yeewuunya endagaano eno okuva mu sigansimbi we yaweebwa obuyinza bwonna ku mwanyi kyokka nga talina wadde omuti gw'emmwanyi. Tewali mu ndagaano bye balambise kampuni ya bingi byegenda kukolera mulimi. Oyinza otya okutumbula eby'emmwanyi ng'abazirima bonna byonna kyobakolera? Abantu bagenda kuddayo okukusa emmwanyi kubanga balemeddwa, balemeseddwa okuzirima, okuzitunda mu bwesimbu nga bwe kibadde olw'endagaano eno musigansimbi atalina nsimbi. Mu myaka 7 gyetukubye amabega, obwakabaka bweyongedde amaanyi mu mwanyi naddala nga baleeta enteekateeka ez'enjawulo nga mwanyi terimba n'okwongera okwakazisa abantu okuzirima. Wano Katikkiro agambidde nti emmwanyi mu Buganda yeeyongedde kumpi ebitundu 3.5 ku buli 10 ng'era yiikaze emmwanyi ezisoba mu 2.5 zezisimbiddwa. Obwavu mu Buganda 2016-2017 bwali ebitundu 9-15. Wetwogerera 2.6 n'obuuzi 9. Katikkiro ayogeddeko ne ku bbeeyi y'ebintu eyeekanamye ennyo nti gavumenti ekendeze ku misolo egimu kisobozese bannayuganda babeere yadde yaddeko. Omusolo omukulu obaolyawo gwesaana okukendeza ku mafuta. Amafuta kye kyetunze ekifuga obusuubuzi ku mitendera gyonna. Kizibu nnyo okukkiriza nti dezero wa bbeeyi okusinga peteroli. Abakiise mu lukiiko luno balina bye bateesezza. Olw'okubeera nti tubadde tugweddemu essuubi era ng'abamu batugamba tusigule, newankubadde ng'ewaffe ssese agenda kutongozaayo ntongoze, tukubiriza abantu basimbe emmwanyi nga naffe tuzisimba tuba kyakulabirako era mmanyi tuzirina basebo ne banyabo ab'ebitiibwa. Era tusimbe nti mmwanyi tugirima kulwa mmwanyi terimba kampani. Tujiwagire kuboolyawo yeneewa ku bantu essuubi mu kigambo ky'ebbeeyi. Kati nkusaba oweekitiibwa ennyo kumala byonna, nkusaba sikulagira kusaba osinziire ne federo ey'amateeka nayo nkusaba olwane nayo tugifune. Era nja kusaba kisi bannaabi nti banga baguddeho ekitongole ekyo fenna tukiwagire tukiguze mu muntu kubanga baatugenda okuwa naffe tubaddize ate tusobole okufuna ensimbi ennungi. Mu birala ebyogeddwako kwe kuyamba abavubuka mu buli mbeera okulaba nga bongera ku mutindo gw'ebintu bye bakola. Lubadde lukiiko lwa 29 wano mu Bulange e Mmengo era nga wano Katikkiro wasinzidde n'asekerera musigansimbi owa Vince Company agambibwa okuba nti yaweebwa enteekateeka ezogenda mu maaso n'okuba ng'agula emmwanyi wano mu Uganda naye ng'ate talina wadde n'ennusu y'ensimbi. Nze Chris Emali Musemakola, Kulasi TV, enjuba egoloobye.